Teri chikalubanga kubera upcoming mu kintu ngoli mukuru kuba upcoming mu kintu ngoli mukuru nobody ye kizibu kye yasoko okufuna mbulambu enseno nti ba promoter bonabe yasangamu babera ba promoter okuvanga bato emyaka keti jamaze mu kutegeka endongo toyina kyomulimba emyaka Abitex jamaze mu kutegeka endongo amanyiddule basasula omuntu ne ddule batamusasula amanyi bigambo kye byokoze sabwoto batosasule muntu amanyiwe badduka ku kivulu ekisaze bajjose mu store balamu yatandika atunda mazzi mu bivulu bya Abitex bani awabalala baliwo bonna ngei babalunywa kyovola babote bayina mpalana ya nkala kalira so kati nobody yafubutukeyo ne sente ze ngo mulimi ngo muchi najja mu ndongo nga kimye ekintu eki era kye kibonya bonya nobody teyajja kunonya sente yajja kumanyika yanona linya yesebo de chokeshi mu ndongo eno ngo yagala okubona abona ngo oli mutegesi wa ndongo jangu kumanyika chava yasoko okubo wa manyo kusinga bivuru byategeka. Thank you very much. Wa YouTube atuina bannaffe. Sente yazina nenga tezili kolinya. West Records exclusive ko Gravity Omutuju Uganda's best rapper, hip hop award winner. Balance the board, embassy zaso today. Nanyini Luga flow, nanyini stage. Hakuse kufika tomo na musambu September. Season 2020, VIP 2020, meze ya milioni 3 ya watu munana. Gravity Omutuju anzama zeko. Mu live concert, lukoba kulukoba, hit ko hit. Gabonana September, Summer Gardens mkono. Mwenda September, Kariro Country Resort. Kuna bili September, katikomu kayunga. Kumina September, Diantone Mutsawe. Kumina nye September, University in Barara, Horonga 15 of September, Maria Floyd Masaka, Atabirum September, Mare SS, Wunashinjo Mdwale Gumu, Jangu, Dr. Gravity Omutuju, Akwedo Siendongu, Molewa, Mukere kukulika tuwango tujijuze, Vila vyakulia sente, Wacha maneno, Omu wanabu, Yefe, Blamundongo, Mujay, Musambu September, Twikato Ovo, Gravity Omutuju, Vitake Kedua, West Records. Katuwa njulide, Zulu Tours and Travel Limited. Pa visa experts mu Europe, katakomu na Asian countries. Bakuwa mageze ngeli joinzo kufuna mu visa. Musinga Canada, USA, UK, Germany, Poland, Iceland, Netherlands, Luxembourg. Baina services nga visa consultancy, visa applications. Air ticket bookings, hotel bookings. Airport pickup katakomu na drop off. Boat cruise, passport processing, vacations. Bakuyamba kengeli joinzo kufuna work permits. Tourist visas, visit visas, student visas, business visas, group visas, garagone medication visas. Okumanye bisinga wo, bufune ku 0730 mukaga 0809 2. Onza nugenda koko offices zabwe ku Church House Kampala Road, live yo musanvu, room A2, beba Zulu Tours and Travel Limited. Kwa kwa ngati nyongiro kwa ngati nkubuza kono kwebazo kusubscribe nganga kumukutu kuno no kutulaba webali nyo webali le dara kare yongiro kusubscribe nga video zone zija kwa ngati zongiro kwa ngati zija wori kare kakati ya kwa ngati nkutegeza kubana fe aba Zulu Tours and Travel aba kugamati kwa yagalo gende wewe guanga bajja kuyambako oyinza botuse ku airport ogenda ngabe nabi yawedde nga wetaga omuntu agenda okukima ku airport pickups bazikola
Achirowoza ko bulowoza nenga ne passporto ji nabajja kubanga bakuyambako nenga kisingo bukulu bakola ku kibaita paperwork. Yes, paperwork bamukuyambako kumukola ko kale Kampala Road yao. Mwayo gwa musanvu ku Church House wenje kubanga atoba sanga. Enamba esimu ejo bokubako kusobanga atomanya bisingawo. Banange nakuzomwezi nga musanvu Gravity abayita agenda kubera Cricket Oval embaga ya East Manamina mujje mbere nga mu mwanjiko tuleno. Embaga ya East Manamina Amina. Mama, tu vois, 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 Egenda kuwela Cricket Oval. Neche ndo uza mnivu. Ayaga nyo chigatibu choro kola makuruge. Ya chogela wali mkoyemba. Ne wano mwonyo mye mbozi. So wale mjemu wa Great Gravity omutuju. Ate mwonsonge fana gana kogwecho. Alumutawa batunda taka kubukade kumi. Katiba kuwa ipichapa. Ade wakuya mako ni mtransfers. Okusoro kubilanga ate ufina dele chapa na chimo manyao. Kumako kubona gafurumechi mga Kampala Webali. Ojja kubanga atoba sanga kunkwaniriza nine Dr. Kwefu wano atatuongera okubanga tukola ya akantu yani yalete chechintu bati buli abantu babyo kai tunakola ya akantu akamra ni simi mwe baleta siguni yoko kwaniriza kati chechi wato tetu shootinze yo kantu sendi wamweza kwai echa tunakola ya akantu kantu gafusa akantu kantu katambuza Ya kato kanta ambuza nine chila jena badu. Nga nino mubaka gwenu nya. Nangama ndiwa no katimfudeo ndiwa no vudeo. Tuwa maridhiza tetuwefunye. Nga ambuza mafuta gade gamitwaro kumpi mukaga. Kakati za akantuwe katigomeza. Uwe na shooting alili pazu. Anti akotuwa le machinde no tula no mulinda. Bukasira Simon nzija. Kakati nyingide. Ogero mulibanga jia wamba gati den engoya azikwati demuno akute ngato ayino kweta wono ayino siga mukamwa kukumumwa ayino kumukavera mwe muli mu content woru naku akantu ngo kalindi de sawa nya chukango ilo okubaza jamu okomewo editinge atika gende yo mubudde so kati omuli muguno ogwa akantu basibo ne manya ogumenyeza dala era waluwe yangambi ewa ababaka ayo E possible week of nayo mubaka. Kati twatu netolode mu ndo mu general bido lugudo ruva najera olukutwala lokusule obaye chira bali mu rubiruzi bwanti oyizo koloza olieri mu byale. Okuvena olugata najera ne round about ye chira. Bali mu dukola luddewo. Kati nokwato lokati walulo bakola olukutwala lokusule ekireka. Erunaru aruzemu. Ebali mudukola. Erugwalu na mugongo. Kati nukwe chileka. Kati nukwona. Onagenzo kutuka wenti. Kurude kujiada anda gili. Na nampeza message nangane. Kati ateyo mvudeyo tulabagane ncha. Ngumazo tukenda mugongo. Yes, sebo. Nanga tulabagane ncha. Nekati ya wabakoze soro. Obuta danagiro. Obo itenu munda mochanja na ugwayo. Na wabasima kula yuba. Buwate. Kati naise yuwate. Kati yuwe buwate liyefwe nyenyeo. Ile buwate kole. Buwate antyo yukilile buwate. Kati nade njina kudeno. Uwe chileka, mweli. Tata. Kati mkuda nga mazoku nga mantari. Ndoza mafuta gange, ndoza obude. Kati njia ngambo manyi, kangwe ku express. Ngone paka kajansi nzile machi indi. Tika kuda mchibugo yusa zade zigena mkumine mchitundu. Jamu wakati haba akute. Kati, neso kate nkomao, nengwa... Nga waliwo bwe yogerera awo kati mfo choku gwa ku express kali na giiseko nenzira ya tenga daye bwe yogerera obwongo bwako myonga nkonyeri kati neza nenga nina kudda ku express kati nenzira denji gwako kati nenzira yo wende tololedda awo nenge birozo bitambula paka ina parking ze bali ningane ansoke maro kunywa ku mazi manye chitufu chiche nkola nzira we watufu Na yeji singo obukulu nze chensima kubula mchimu. Tuwebaza katonda atu wa devi okola. Yeah. Baganda wafabatu soka mwurimu kuno. Evi okola vya alibitono. Evi limula ini yewe vya ino okola. Nga bumaru kubakuredi okumacha. Echa mazime echi dawa wecho kukola tochikolachi.
tochirina. Mm. Kakati bubango mukisa gw'okubyo kola weguli. Gukoze senga gucha akola ki nga gucha aliwo. Mm. Walo mtu gwentero yita ko buli lunaku kumacha. Maya kaongezawo. Nga yakoze midi denga tudde kaduka bwati nga yebasene okweba kabwati. Tochikola. Tochikola. Kwegendide. Madness. Motivation yekomi ya ugenda kubirala. Script yegamba chini. Mengo mzu. Tuina bi tuteseza tubituogere kwa bino bina tuise batengede. Mwebaza mukama tuine byokola. Nawa wo. Na madesa. Mwebaza mukama tuine byokola. Twabade tugambye ongambye tugera kuogera ku nobati tuogere ku mubaka. Kale. Bino tebibadde. Tuvudde. Oyo wanta ba. Kati gwakirete ndokula kati kati gwakirete ndokula mune jo manya dikatu rekatapola nem naize ndumwe mucho kuchaiba ati fendate tu fenda twakole wa mubumba lya njabulo feria fe oyo mwagalo okwagalwa nedda na yenze nedda musa byawedde kale owa echagude kunoba events. Mwana ya kuyono batu. Oluji. Mwana agamboru sava. Nenu no batu nabona kune demu ndonge enu. Hmm. Ata achabu nabona. Nina message enu kandoba na ajifuna angabu ngamba. Wetu wakula interview ya no batu yao. No batu ya abona kune demu ndonge enu. Ata achabu nabona. Kubanga. Hmm. No batu. Teyaita mumitende la bitu. Ono promote ya teke kwa chwe yaani? Habitex. Ya teke ya 31st yaani? Sima nizi na muhimbi siye ya teke ka. Emma. Mm-hmm. Emma chie nje. Mm. Kankubuli ya yombu la mwenseno. Mm. Teri chikalubanga kubera upcoming mchintu. Mm. Ngoli mkulu. Kuba upcoming mu kintu ngoli mukuru. Mm. Aba potako manya abatulaba basinga mu apotako. Mm. Teri chikalubanga pota nga musajja mukuru. Mm. Teri chikalubanga musajja ali mu garage nga ayige bakanika. Nengo okuze. Okuze no gamba katika ngirengige. Achiye kwacho chitugoginga kamsemu lumutu oyogeru mu. Nagamba abantu nti wegenderezanga nnyo mmalo obudde mu kintu ky'otaakole. After 10 years okyusa omulimu ogukyusa okyusa kuki? Gwonna gw'okyusa gw'oyingira nga mupya anti kugenda kutwala byonna. Mm. Ky'obula baffe bwe twavudde mu radio ne TV era tukyali mu media tweteteenkanyiza wano nti njiga kamera njiga editingi. Naye nga nkyali mu layini. Yekyo tewali kipya nnyo kiri wala. Nti bwe mba natandika hardware, ekipya kyenjiga, nzigulawo construction company. Nti kati nsobola okuzimbira abantu. Nti manye bei ya seminti mitayimbwa biki byonna byonna n'ebiringa ebyo. Kati essaawa zino bwe nkugamba nti nzigulewo construction company, bikalubamu. Okisegedde? Kakati nobody ye kizibu kye yasooka okufuna mu bulamu bw'ensi eno. Nti ba promoter bonna be yasangamu babeera ba promoter okuvanga bato emyaka keti gyamaze mu kutegeka endongo toyina ky'omulimba emyaka Habitex gyamaze mu kutegeka endongo amanyi ddule basasula omuntu ne ddule batamusasula amanyi bigambo kye byokozesa bw'oto oba tosasula omuntu amanyi we badduka ku kivulu ekisaze bajjo semu story balamu yatandika atunda mazzi mu bivulu bya Habitex. Mm. Bani awabalala baliwo bonna nga babalunywa. Mm. Kyovola babote bayina mpalana ya nkala kalira Habitex twabadde tuyingira mu kivulu kya Luna nga bali kameza waline keti nga emboze kwawe babadde bantu bamanyika kabwana ango. Kakati bwo bazemu
bazibu nti ogidde mu myaka gyabwe ate byebamanyi tobimanyi. Kakati ate tabuweri bwoba oli musajja mukulu toyagala gambwako. Nti sawa zino ebbanga limaze mu media, nayingira media bbiri kakiite bbiri mwenda nga maze senior 6. Ne ntandikira ku the lowest level gye bayita nasalebera ne kineki nasalebera ne baby mid on the top kati waliwo vade ku baby waliwo kiri ekisoka kati deckeya kati nze natandikira mu deckeya kwe kubera omuwuliriza wa radio nabaye gatono nnyo okimanyi nti abantu betulina mu media nga teyawuliriza omanyi nti ze bintu byengamba abantu nawuliriza biwuliriza abamu babonabona eno waggulu tutalina information ya de yatuka ku campus ne bamugamba nti points zolina zitwala mawulire busomesa kyekyala kibeera wawo swaswa naatulamu nga tasobola swaswa tasobola busomesa nanga kangende mu mawulire nga radio teyagiwuliriza kati yeddekke yo yino kubanga wali muwuliriza. You cannot be a good celebrity if you've never been a fan. True. Obero obonya abonya abantu ubo. Chova cha abantu amu chibangwiro kuvuma abawuliriza. Chibangwiro bawe mula, chibangwira obamanyira, chibangwira omuntu omukubira jambo namuddamu because you don't know what it feels. To meet omuntu goyagala. Goyagala. Kati gotomanyi nzera I can nzo omutwali ya masake yo waliwo empakaza baji watu chita kulubeyo tukwate simu titi nabera ku radio zere mbera ku street hey wana wentu sewe wagundi tumirako lele kakati lumu lwetwasemba yo chikola twali tutambula ne Patrick nga tutambula omukazi kwe kujja wetwali twali twatayisedda kusawa nga bbiri ez'okumakya kasawa ziringa mukaaga ng'enjala ennuma bulungi nnyo okujjukira mutambula butambuzi street ku street omukazi kwe kujja ne basooka bayimirira wali ebbali katuyina wetuwumudde kati Patrico yakola kinduba abantu nuulidde nnyo kajjokire baga maama nga muntunuulidde mwagala kumbuuzaako olese muwalawo muwase jokingire kuba nalaba nga bantunulidde tebamanyi bwe batandika mboozi nange ndowooza kasita nagitandika ne basala mangu nnyo ne bajja nomukazi n'akwata munda mu kaveera najjayo fruits naŋŋamba nga ennyambala gye bambadde walabira ddala nga ba mukyalo n'agamba omwana wange ono akuwuliriza nnyo bambuulidde gy'asoma banjigiddeyo babanzigirayo lipooti emboozi naye obwedda tubawulidde kati obwedda tubagoberera street ku street gye mudda gye tudda gye naye nga twagala kimu kubuuzaako nkwata fruits ne nzisa mu motoka ne tunyumyawo ne bambulira ebintu bingi nnyo ne amala ne bagenda okitegedde awo omulala obeera tuswakiriikinga kuba nange nali mbaddeko mu mbeera bw'etyo kati yeddekkeya kakati baby class ya media kwe kuba amasimu ndinova mukuwuliriza n'ogaana omanyi kankubeyo nange nakubako kusi ndeseeko n'okuba ne bakwata omulundi ogusokaga bankutte nosoka ogijjako kati nojja ng'ograduatinga n'okuba ng'oteesa kati bw'ovaawo nojja mu P1 ng'otandisa obbasisinkana fanizikiraabo ezo twazibeeramu eza Douglas bw'ova mu fanizikiraabo kati nojja ng'olinnya paka lwebatandikwata okukyaza wabalo kukyaza kati n'ogamba naye omanyi nti lino nno ndayika mbisobola era mbyagala kati n'obisoma kakati abamu tebabiyitamu ebyo baba babonaabona nnyo buli lwe bamukyusa namugamba omanyi ogenda kuvaako ogendagendako ku street awulira nga omuggyeko akantu k'omutadde mu kintu ekipya alabanga mubonyaabonyo ne ngaamulwana kati nobody teyayita mu ddekke ezo ye yafubutuka bufuusi ye yafubutuka ne ssente ze banga yali atwala abantu bweru ekituufu yajja ne ssente nga nnyingi kati najja mu mulimu kati gwomanyi saimo 10 years from now ogenda kuba oli fit to own a radio station
any media house. Kisoboka. Kubanga tubiyiseemu. Omanyi ngeri yokwandalinga challenges. Niyo musajja afubutuka jafubutuseeyo nga yali mye mwanyize. Naze kubaka tizitambula luno. Nakube mwanyize nakuba akawumbi. Oba yatunze ttaka yaligula nagula natunde mwanyi natunde yako ttaka linafu na akawumbi. Abali ya unanga ni radio zino. Ngabane wa musumira mwa radio kastofu na frequency. Bofu na frequency ngogula omulongoti. Omulongoti kechi. Tikati geka sindi kamarobo zo tuka. Baka tunda bati yako. Bagi doko gira sente nga azirina wani. Kakati. Kati ya unziza akochi. Hati nofuna studio, nofuna computer zine mizindaro. Kati ya radio manji maze au nofuna abaweleza. Nga kuwa tobu umbi buobu. Buna. Nga jateka weji. Ngecha mazima bibe ilao. Neba geno kula gobu umbi obu na chibikoze. Nga biyabu umbi obu. Ngobu mjibabu yebube. Ageno maliriza. Afuna waba presenter. Buli presenter mugambo kujia. Tereka nga. Saimoyo ku TV ba mwasente meka. Chibubidi. Mulete tumuobu taa. Nga soka juza kuliba serebu. Hai wabu tano. Agendo kumaliriza angati. TV ya badewe gena miezi musambu. Teina ade. Akala angu. Wabate kula wade kuwata za teka. Kata ingobuza ne. Muta ikolo muku vile simuwa he muka gango musala. Haa nama musokele diye soke kule kusende. Ebi ebi tolo uli la wane Kampala. Atapi tanyo mbatata walu kwa na uli lao. Ziga. Yenayo ya tandika. Time netuka nezi. All TV ya tubako nyaba koza hao. Ilane weyaji ya ziba wanyinji along the way. Wunaba asa asante wazifuna. Badre mtu yeu za chivuzo wacho mgaga ya liatu wa center chazi tu watinga ya chari mgaga. So kati nobody ya fubutukeyo ne center ze. Ngo mlimi ngo mochi na jamu ndongo. Nga chimi ya chintuwechi. Eda chichipo nyabo nya nobody. Teyaji ya kuno nya center. Yaji ya kumanyika. Yanunari nya. Yesebo. Die chokesh. Mundonge nongo ya galo kubo na abu nango limutegesi wa ndongo. Jangu kumanyika. Chavaya soko kubo wa amanyo kusinge bivuru vya ategeka. Thank you very much. Kwa YouTube ya tuina bandafe. Sente ya zina nenga teziri ikoli nya. Gachimubo nya abu nya. Kati atefebe ya sangeno. Nzeri nya angatikuli sente liindeke. Ede azembera nyo kuboda kwafu. Erinya ngale. Yozi la manyize SC zintanya feelinga. Sina ga gafira mu moto kanzisa. Ngira SC. Nze SC najite nje ekiginte esa. Kubanga nyina genda geyo mu byalo kole embaga enfufu. Ne wano era olutuka bwenti ku main kacha. Wafulukuta jebale. Ogono mugusaro abaya musinda bila mu muvuga mayi. Nemuzi sawa singateli abanyeka. Ekintu kino kintawanya. Tujje tuteke wa mateka agafuga okwesibira mu motoka. Omotoka nno kale. Bava ku bana abagagga. Fe abalowoza nti ekitwe sibisamu sagala brand yekirire. Nina. Akwa butaito za zimbo za naye mwana wa kojja wangu. Ngamba nina grupu jie. Ndoza mutawana nyonze nina mikwano jange. Tebagara genda mu restaurant mugamba balimba. Bagayi batanako genda mu restaurant bala baba bamanyi. Fefe abalowoza nti ekitwe sibisamu bantu kumanya. Mu bantu bakumanyi nnyo. Webikule ko kokolo jja kumanya nti nsite kumanyi. Mubona abodera bwerere. Zomana gwina sanga ayambadde maski atadde ko rugoye. Namugamba kati singo zira nogwa. Abalala bali mamoto komo yateka mu SC. Atadde mu mitwale ebiri ejja mafuta. Kweje ebiri ku atadde ne SC. Kati ajipala pala nyaga mutuse. Ugalwa kito jako SC no savinga. Senda birwa mola be muli muba meka. Kati nze mpa ba bodde chiwa ko ba singo ku nsibu. Uli nalimba isama ya nasimaji. Gasmeti wewa kama baga. Agazi, nobody. Ngeda baga gabala bonda. Abafunye sente. Echipa bonya bonya. Baga la sente zo zigende kerinya. Era nabuza ko ebisera we mwabelele wa kwaiti.
ngamba bane eteke rifugo kuba sente bomalo zikuba teri yo teri bagamba nti bomalo zikuba osobola okudde uwo noto investinga noto itayo ya do muntu noto ivumayo ya do muntu noto no ekitu jende mo kutegera nendoza nti nzendoza butabana sente che chimbonya bonya aka nirecho chogeddo yechunga bo chogedde mwana ya chingamba ko chali na munyonyawo mugaganga alina sente nga yazikubyeza ddala ajja atuka mubala atula asabye byokunywa byana asobola okukola ki okunywa si byana asobola okusasula neyazomu karoya galagula agule meza jonaji juzani agendo jikola ki kakati ndoza waliwo omugagga waawo omugagga wajja bamusaba tebamujja olwa mpaka bamusaba busabi tetubale tusaba oveeko naye nga bamujja we walungi ne bamulengeza waaba akola ki omugagga agenda ujja oli agenda kubasitudde alabanga kyamazima amusitudde muuje era ku olwo lwe yasembayo okubeera omukakkamu enkeera yadda kulaga nali nagamba miliyoni zange zina abiri haine mbalageko sobo osanga oli omusajja waffe musajja waffe omumanyi oyo aba mujoze tubamanyi muwendo ne bamugamba nti sebo tubadde tusaba ojewo boda boda eyo kulaoleka kwe wajidde era yagenda agiseetulewo agize wali andi buli ayina experience yagamba ontegedde naye tayina sente nnyo kakati era mubawadde sente tai simusubira ati alikolayo laivu ya denemu na gaba sebo ne banyabo gundi olo ne muwa na bamutabajukira ontegedde bulungi kakati nobody chechi mubonya bonya ne banne bwe bakuba sente ebwe bakuba sente ezo ndi yanona linya chovola baluwana nnyo okukakasa kati mukukakasa jakoledde ensobi chechi nyagente chitubo chijjamu obukuru Mbalamusizzaako nnyo banyabo ne bassebo nga nsinzidde wano ku Rosemary Beddings. Ate nga Rosemary Beddings esangibwa wano e Kasubi ku bitaala. Rosemary Beddings nga ffenno twakuguka mu kisenge. Era ng'omukyala yenna ali eyo okukubiriza. Leka kuyingira kisenge nga nawe kennyini bwe weetunulako teweesanyusa. Wabula nga teffe tulina obunaiti obulungi. Nga bannaye ne munno bw'akutunulako naye bannange. Awulira nga azzeemu amaanyi. Abaami nammwe tulina obwammwe. Leka kusula ng'omusota ng'ate wano eno tulina nights ennungi eri ez'abaami. N'ebintu bingi nnyonyonyonyo bye tulina wano ku Rosemary Beddings. Ky'oba okola ennamba eri ku screen kw'oba okuba. Oba tusindikira ekifaananyi ku WhatsApp kyonna ky'oba weetaaze ate nga tuderivering Uganda wide. Wonna w'oba tugenda kuba nga tukutuusaako eby'omulembe eby'omutindo okuva mu Rosemary Beddings. Singa yasooka kutimba bipande ne bamwesigisa omulyango ne bamuzza mu bwa stage manager awo otandika okumanya nti promoter amanaging atya ekivvulu nga kiganya okukola takuba mu bbanga kujjayo sente. Eziri ekati zisasula kivvulu. Nze nkuti ekivvulu kye nasembayo okutegeka nkikubuli kyali katooke. Nakiteekamu emiliyoni 5. Kuba abayimbi baali bakyali bange kazibwe kapo. Kati nkitaddemu obulango. Nga mbalawo ekinene ennyo nali njalafunawo abantu 3,000 ku mutwalo ze miliyoni mmeka? 3. Kakati nkiteekamu emiliyoni zino 5 CBS yampa offer bulango bwa bwerere ndikati nakubako bipande n'okupangisaako bandi n'ebiralalala ebiyingira munda nga omanya ategeka ekivvulu. Kakati kyali kyayidi. Sawa ziwera 7 vudde kalasa mayanzi mbakowodde ng'akasana kaaka. Nga nvuga ngende makindye. Ole ne kamere. Nde ne kamere. Omuntu nali mmere ku kivvulu aba alikuwa. Bomayishuwa. Akamere kaliika ku kivvulu. Kuba ekyali kyanumya. Twali twatege nali nakolawo dda obwemusi. Ku muntu ng'ategesa ebintu tubiyawo tebitegeerekeka. N'afuna abantu baali 7. Ne ngamba kati nze ataddemu CBS. Neteekamu n'ebipande ebiri serious ne bana. Ne drive nakuba drive ya wiki.
Jukira drive buli wiki buli lunaku etwale mitwalo jibaga. Nengamba ngenda kuveyo nga sifugika. Sente ngenda yoranjo. Ngangende machi ndiye natuka omusambu kitundu tuli demerawo mukunja nsanzewo mukunja tunyumiza ngambo dawa mugamba nzira katokeyo nyina ye chivuru. Kakati tumalo kulye mmere ziri sawa zali muenda na chikanga 10. Tukubye mu kiboza omwana ankubira. Angamba baba soko weleze mitwale milala soko we drive ebula yetaga mitwale milala 3 tudde mu tuisemu kana ko muenda kano bamaze okulye mmere kakati bali waka tubajukize demu tubajukize mobile money yawe ya Farida nga mu soko tekeke kya 5 zinali na ine mitwalo jali ya 5 mu 7 nga mugamba teka ka 5 olonsigaza mu 7 nziweleza omwana akakuba mbana akazisayo bwenti omuntu yalinga ali ku switch yomusana nasoka agujjako wale bekonga muri a all of a sudden ekirene kijja walwe kyeto wechiita ku musana bwechi nebo zivabwe kati saso kachifa ako mukunyana ngamba habye byangala no kunda moteke kaidi embeto nyabuye ekintu bamalo chogera ekintu chaita mu rubuto mununi mwezi ya nenchi uliranga je choka kisala ne tubera wawo ne tubera wawo ziwera nganjalo lokusimbula sanga 10 10 ne mukaba ntubatanika yingira sanga 12 nganja simbula 10 kuba ekintu kudo cheka toko chimanyi chifu kati waliwo msajja wange bamuyita yani atunde motoka Ibra ategese kamilioni ku kalenda yali kamilioni obane shiba same day kati drive ze na ezo ziitamu enkuba yafubutuka muguru wao kusawa muenda ne dakikanga na mutano wali olide ku nkuba ejane tondo ngali bawansi ne liulyange nsululu ngaliagana na kusima ngobusungu weriko enkuba ya tonya fenane soka tugenda kupaka lasti au kukabalaza ngato sobola kusala kuva kabalaza genda mu moto kayo nga nokugirengera to girengere moto kawo ogiparking zibenga zili yao enkuba ngeri mu olufunga elimu n'omuzira ne soketo nyere sawe nungi emunga tesaze ku speed wali ovuze ku motoka no maintaininga speed chinana nga tesaze ku speed ne soketo nya katinga mukoka afubu tukawa guru eno ku bitala akirire match ku kalendo hizo koza agenda kusasula ne soka ndoze milioni zangi ngempewe fuwa ne nganze mpulire bugu Ngabantu bano ya jacket. Nganze. Mpuli ya bugu muliva munda muze weli. Bakubuzo tu yana cha. Gato za chinyonyola. Ne soketo nya kacho kubanga esala. Ngazi ingide sawanga zigenda nga mu 11. Kadesa la nedda mu 50. Tesikite komye. Na yesa ze musazi. Tegiye mu muzira, egiye mu pewo. Ne tubera teri muntu yava mu pakalasti genda mu motoka ye ati nenso kansirikirira bwenti zingide 11 kati ako 50 ne gitonya pakanga ku 12 kitundu olwo abantu aba 50 yasala abajja mu motoka ne bagenda nengo kuyingira obuyingize motoka kati ziyingira 12 kitundu awo nengo bekatoke omanye che kiri ku ground omwana yajikwata ngamba sikuulira enkuba nyingi sikuulira ngate yote nda sala sirikirira bwenti kati zingira ngemu kati emu esala edda mu 20 walulide ku nkuba yenyiza obo bufuyirira etonyale tonya na yenga wuli wantu wabiriridde samugagolo namuwerezayo da live band nasoka ngwa mwaluteza yine mitwalo ya musambu atanu wakaweleza ku drive ye semba iyo nemvuga katoke mufwele kubofu
nintuka ntuka sange mu kitundu awo azigenda mu bbiri na munda mulimu abantu bali musanvu netubeerawo awo amusajja yasembayo kujana ngamba kale lero mbadde mututegekedde bulungi kale mwina derayivu bbadi nagenda abantu omusanvu benasanga oba bali babuliddwa gye balagani abo era newuja abantu bakolamu ki muno munda netubeera awo netukuba ekiboozi nalina kyali wange buke netukuba ekiboozi ne samugagga awo naye nga tosobola bwebaako wootudde bwotayagala kujjawo kigere saawa ezaawera ssatu ngamba samugagga nenkubira kazi bwe kapo nangamba enkuba kyetukoze eno baali bayira ebivulu ebirala nga bewange bayina okusembera kubira dax katero nga kyekimubuliga gwokubira agaanio tetunnatandika kuyimba neno tetunnatandika waliwo enkuba eyetonya waliwo olabiddeko enkuba etonya buli wamebuna ku ssaawa ssatu samugagga tunyumya wezaawera nnya ne mugamba mu booking mulimu emitwalo musanvu nange nina emitwalo musanvu naye njala sigazaako omutwalo bwe nzikuwa zisimbula ebyuma nagamba nti owemmotoka bw'ateekamu esatu yasi aba agenze olwa samugagga bali bakoledde bazaali miliyoni bbiri nga ne bawaako akakadde ne mwaka kati ngenda kukuwa emitwalo gino kkumi abaana bano buli muntu osooka omuweeka ettaano ettaano buli omu atuuka eka bisigadde naddamu erewo ebyuma buli ntikkulayo byuma nga basiba nga nvuga mmotoka nga nzira waka olwatuuka ewaka nga owekivulu ng'okedde nga nzijayo ebiseera ebyo nali sinadda nnyo mu firimu za divi za flash nga nkeberamu cd zange nga nzijayo firimu esinga okuba eyettabbu nagiteekamu nga nsirika paka kumakya olunaku olwo ne ngamba omuntu yenna ng'ayagala kumpa kivvulu ampeemu emiliyoni ezi bbiri oba nzikiriza bwe nfuna omukolo bwe kkubira ezo zibe zange era abayimbi mwenna abali eyougulyange oli oyagadde okumpa ekivvulu nga kwefu omwagaliza ebirungi gwe nninda bwe nfuna embaga nga bakwagala nga kkubira ngamba wali waakuwa emiliyoni ssatu naye wali ogambye okumpayo ekivvulu mbadde nsaba zino nzisigaze Ojo oyimbe. Spice Diana wampaye ekivvulu, Roger wampaye ekivvulu. Ekininayo deeti yange. Naye bwe muwuliranga munjagaliza. Gwe kwatayo emiliyoni ezi. Kati ye Norbert ye byonna teyabimanya. Kati abakuba Norbert yali kubyeka. Ne baweereza ezaakameeza ze yaleseewo. Okwagala bantu buli mwana afune ssente ze. Twategekako ekivvulu ne mama pichichi. Kwefulukuta season 1 uwa ku star sitomanyi wekitebi tujitegese twajituma kwefulukuta dr kwefulukuta season 1 olujala okuzimba kigende season 2 season 3 njitegeka season yesooka hey mama pichichi yali ku mulyamu olesa omuntu gwe kakasa akwate sente zaffe yasolozaawo emiliyoni zaalinga emu kitundu ku bbiri naye nga buli muyimbi amala okuyimba nga mga mpaayo asatundu muwa amafuta ati abayimbi bakuga mufuta ojja kumpa mafuta mpaayo asatundu muwa amafuta paka yagamba abantu tebajja ate sente ze tukozeewo z'otwala ati yagamba we twatuuka eka mwesimba wedde esinga okunyiiza ng'abantu tebajja kyokka nga waliwo boodi eziyisaawo abantu ngajira obbanga abagwe lwaki toyingiza olwaki to okuva olwo ati yeno malumba tugende mu kibuga nga tekijja kusomoka kati Norbert ezo zonna byonna teyabisoma naye gwe endongooji mayika lunonyozi lwaliko ku labonita nakwata obukadde bubiri n'ensasula obulango kubukedde ekyamazima nga gwe mulundi ogwali kusokerera okulaba ku bantu kulabonita naye nga kinsaze ng'obubiri sibujjaeyo
olina jina ngamba saimo amagezi ge wakosezo kuita abantu ato tinge ekivulo cha demo milioni musanvu nofuna musanvu ne kitundu kadate gwobo okoze oteke ekivulo musajja asiteka mu milioni ya 5 kwa budget ya kalenda ya milioni aga 5 freedom city obato ina milioni 8 jireke kaze gwoba chimulaba nalaba abayimbira mukunja mukunja ne kivulo okumusala idea yali yange mukunja atasera namugaba shibo solo mukola mochi ekivulo nganze no muyini solo okwokera nachi naye zengeri gente amwe rena ndamu kwata masi goto meza mukunja kama kunja kaache kulele ekivunda chimuchi ansanga ku papazi ewa misa achi tuli ne divorce omai bapa amu kuchitiwa aga oh pam ike mkulabye shiba jango buze ngamba divorce shibage da kugamba china ngamba baina che bagala baba tuino manyi omwana ono njagala nino mutanga nina we mutusiza nina mukolira la bonita neno mama nyo kuti nemugamba otegese shiba kula bonita ngamba kingi shiba nemugamba bisima baba bisima ngapulia sina cha mugamba nze natomeza ko msajja wabulira msajja yategeka namukunyumize yategeka gundi yategeka ekivulu ku kalenda atende yekatale mekujja man tuli kumpewo ko netiti tukubolimba lwa Dax Katero owulu olumanyi ndi mulundi abutyala kale omanyi boyi wo bwato oluyimba obwo bimanyi ekivozi boze ekyo kyemugattako nje eki oluyimba no chimizako kati Dax alukuba inebuza oluyimba lutambula lutambula titi angamba hatu genda mpa mention kati obwongo bukirikinga nga mu tugenda ah Dax Katero yakujyo luyimba lw'obuwulu ne mugane yo mayi titi ngenda tegeka ye kivulu nga kya bayimbi bawulu bokka mpite n'abalabi nga bawulu bokka mindset ezo tuyinza okukola nangamba ebayira abayimbi obayina ne mutandika omusomera Evans abajja kujjayi Katero ye kenyini okulembeza ngenda okumaliza osebo nayina abayimbi nga 10 naba batango n'abawulu ne ngamba kivulu kifunye era oluva wano kampitendo za teke ku kalenda butuva kalenda e Masaka haba wulu baba ataba wulu mujje tuogere nsonga za feze chiwulu chechi tukume dembo wulu siku luise yo twabyogeranga ku made ku lwokusatu ngendo okujja tukola prep ne titi nga mulimu mention aba wulu twetale concert ngamba titi ya debirozo bisamulira kumu kine kibozi twakinyumya ku twakinyumya kino abawulu twetale concert te musubwa abayimbi abawulu te musubwa abalabi abawulu kukalenda saba iya iza ngendo okumaliriza eno wansi ngo mutegese mumanyi nga mukubi ulava kushonga mukubi kamgambo wa ichi jambo kino idea eno waje nangamba idea si yangi idea waliwo mugagga mukwano gwange yankubidde gulo aina bandi eri mwaba yimbi nangamba afunya idea ne mubuza yakubide sanga mbeka naba yankubide saza denga mukaga kitundu awo mukaga mukaga kitundu kala seve chali kumpewo na mumbulira nangamba dia ere gulo lo twasasudde ekifo ne Maria Frema Masaka sede twaziweleza twasasudde bina twabikoze gulo idea yajifunye gulo kalenda twajif nemugamo mainti idea yajiwulidde ku radio kuno naite sobola kola zinadde nyumya kibozi lwansonga obuwulu bulinga kugamba nti otegese kivulu kyabali bambizi oba kivulu kyabasezi kyabasamize waliwo musamize nga yekweka mu di bonnete bajja kujja no one wants to identify with the one nakyeyombekedde nti bannakyeyombekedde bali wali eri batudde nti tuweze ekivulu kya bannakyeyombekedde nemugaa tebasobola abantu tebajja kujja nangambo ayo mugagga ng'ateekayo bulango CBS BBS ng'alanga taata maziga we na miranga yegiri ku mimwa gy'abantu titi yangamba sente zaali ku mulyango nga yabaga muzigule mobiti mumumbe Ya mazerezo biti. Bage no zimbu ya zigulo biti. Ya
zeziri mbuki. Masaka ate kate wale. Masaka. Ede tuke masaka. Ngati ne obiti tezimu mbula kata obiti vayino kuola. Nana ye. Nakati nobati. Ewe vionabionina teyabiga. Teyamanya. Chovula weyaji ya kole nsobi na amemu. Palaso, bwa mungule milioni ya bidi mutano kwa sato. Banubari teba yomba, teba muagaliza. Babi teksi baani. Bala banga apaza katari, ngate sende tezijia kufayo. Nchogulomu imbi omuye ke milioni ya sato. Kumutuwaru mutuwaru, bebantu? Nkumi sato. Bebantu nkumi ezi? Sato. Omuyimbi omu. Chokate jomutuwaru tayimbo omu. Seza bayimbi abala bomugattako bakole milioni endala abiri ze milioni ya 5 abantu 15 babirenga basasula bayimbi sound yabatambulirako wa milioni 8 roughly ze milioni 10 kitegezo no abantu kakaga bachi ochali mu expense tonna sasula bipande tonna sasula bana tonna jayo za bulango lwa radio tonna jayo expense ndala zonna goyagala kutandika ekivulungo in expense za milioni 9 Njabo ononya abantu mutwalo ze expense obwenda bajjawo. Ebyo naye babi mugamba iyalooza tebamwagaliza. Era sente za nobatizo naze yajja nazo. Anko aleka buli lwala ba palaso bwati n'abana ba bagambo oyo. Kyokka ekisinga obubi ne bamukubya oluyi. Anti yabadde atunulidde bwizo bwati. Bwizo bwe yamukubya oluyi amaaso yagatunudde ku palaso bwati. Kati naye amwogedde. Almutawa Enterprises Limited banoweba kafulumuru yo estate development oyigala kutunda obakugula taka Almutawa Enterprises Limited beba kafulu baina plotte teketeke obulungi atenge bei esobukira ddala ensonga zonezi taka noddi kulakulanya zonna bazikolako bagula nokutunda mayumba ate basoloza ni nyumba zabapangisa ku Land Road kogata nokulabirye nyumba zo Almutawa Enterprises Limited berufu Almutawa Enterprises Limited esangibwe nansana ku Hoima Road Nansana Municipality. Oizo bafuna kusimu 0705 nya emusambu. Mwenda mwenda satu. Oba 0705 satu. Satu emu mwenda. Nya mukage emu. Nekusimu ya WhatsApp. Plus mwenda musambu satu. Satu mukaga bidi. Satu munana munana. Tano mwenda. Tewera bida. Almutawa Enterprises Limited. Kati ebyo. Ate ya sasuranga kashi. Banaba endongeri bweti nti oyimbira sente mmeka. Nti nyimbile milioni mukaga. Bakuwa kaka kade. Obobo kade obo. Nsigadi na gambo jazifu na kuru nako. Tusoroza. Wetu kusasula. Teba jia yondala. Eziko zao. Bebigana. Ajabu nyonyola. Tiziganye. Nti saimu waze. Obange milioni meka. Nenga bula bimkube tonye. Obane haba tuwa tumayi tugenda funa mtu walu mundo. Tumayo mtu. Mulimu. Muli mulu kumi. Ze milioni kumi. Kati goboli munene ate ovuza amafuta. Kati soke tugenda soka tukuwe mitwala ya 5. Oteke mumoto. Kwa baba ntubaze. Abantu olukumi siba nguba kudiza sente zaabwe. Obe nkumi ebili. Kati kuwa 5. Osoko deka ampala visa ze. Imutesa unomu wa 5. Baka kade na ajili nya. Notegera gano webi uma. Ante webi uma. Umuli yangu ugulabye. Gulike milioni ya 2. Gundi atuteko ni gundi atuteko tusigazawe milioni meka kati obanje milioni 8 milioni 2 zikusimbula na yeye yali mu kisawo kwe kisaranga agenda mu kisawo kati yagenda okulaba omanyibo obera ne sente ze kisawo otandika bwoti ogenda okulaba otandisa okweweta ogenda okulaba otandisa paka kabwoti mulayo kati yagenda okutunulayo nataina David kati ezo fizi. Kakati, olo yete yemu za lwachi, ba promoter wali tebategeka wizo. Chiyakola chirungi, okumuza, na ye, buhamaliriza, bionabionevi agenda maso. Senteze meza ezo zidaba, bionabionevi baka yanya. Emeza bazigulira waka wundi. Ntibuli atunda, oteka kwa waka wundi. Oisege. Peni yegendo kaba wanunga mumalirize expense. Ngo muyimbi. Taina ya de. Sente. Obanga ze ya tuwala. Musoka kuzisa lako.
Iranga ne azikanya zitwala mu buwandike. Mm. Si bino byajja wano nakunyumiza wano mbona nkubira nanga akasigaza ake bidin sigaza akakadde. Ebyo wali mu ndongo ngetambula. Wali expenses zitajukirwa. Mm. Ne muziwandika nti otunze meza milioni 3 osigaza ako kweziti. Ekivulunga kiwedde. Mbulira iyo mutegese yali akugamete ekivulu kyakoze. Buli omu aba akaba. Eyo nayo zezimu ku chapter ziri mu conclusion ya katabo ko kutegeka endongo tokirizanga buli promote van promoter sendeze zina inazifunanga chivuru te chinna ba thank you bino byakulanga tokirizanga omuntu yeka akiriza abera muyimbi ali na yeta akiriza sente akiriza abantu aga abantu nabafunye sente tazikiriza era tali muyimbi yali akiriza sente akiriza abantu oliageraga mu kama katonda yalaza amanyi twachi kubye nomubuze kibuze ekyangu wafunye ku sente abantu baze mbwafunye ku sente kyo wabalabye naji kubye nenjijuza sente tebazikiriza lwansonga ababanja gendo ngotegagwayo oina saimu abadde ku social media nga akupikira toina bwogenda mukubira kumuwayo mitwale ebiri Osegede bitware ebiri oyino kumwa sentence egasa buli wogamba nti wakoze oyino muwa sentence kolachi kati chovula babonna bazikira buziki ziteri yali yako myo kwebaza abantu womanyira nti ekivulu ky'omwaka gino kino kyakola okimanyira ku kyagujja ekijujja bwe kitambula obubibi bimugaga ogwedde no twakola sente twazira bako ne kino si kitegedde sente za buli joka ne kyagwe okyogwagwagwa yakugamba ekyaguli bakola kati bivuru wewe kireba bayiranga mwaka gujja kati ye nobati ya gamba teri ya kozenga fe sendi arudde mu ndongo ajitegeze okuva mu nga ayavula aza kugambye te wakoze akuyambye nako tite wakoze ba promoter be basose mu ba manerenda be basose mu booking ebyo byonna byonna oriding ro kono gamba nga baba gambya te mnaitu abadde ne sente anti jukira na ya no nyali nyalili wa yogedde gambye tikati ya tafu na gundi ya lozo okuja na blogginga na kulagana ko olaba sentence akati kati ya galodi yense kuwolereze etyanga walagane ku sentence zili ku next eranze nazira bako kati ati obwa kito sasulu omuyimbi nazira bako kati sima inenze nazira bako kati yo muyimbi agenda ko bidibi oza sima mu hatu ne meza sima no na mbon milioni 9 sima no hatu lake milioni ya 5 Nkubulira emisango gye Uganda jigwera mu public court. Nebwo ogusinga emisango gye Uganda era mwenabe batwala mu makoti. Omulamuzi ne bwalangira n'agamba bannange sayimo omusango guno teyaguzza buli kimu yakikola mu mateeka. Gulaawundi nga tekkirizo batogusinze. N'omusango enalabe Kenya eyo eyaloopa omusango bwamala omusinga. Wamalumusinga yaloopa yali muwangula omusango kati Kenya atali musango yayanguwa naavaayo n'atubulira ebadde mu musango nti omusango ogwo ngujjukidde gwali gwa ttaka alizimbeko naavaayo abali ku ground bagamba naye bagenda okuŋŋamba nti nekimujjeyo kkooti y'abantu bagamba nti bannange kati kkooti y'abantu togizannyirangako era omuntu ye nambiwulira ano nga mugizannyirako Eyo kooti yekola ate ya amaanyi bwe yakakasa nti ya amaanyi mugenda ku ttaka ly'omuntu mbere nga muli kayanira baabo ku kyalo bagaye nti ettaka lya sayimu kooti egambe nti lya kwefu hati tosobola libeerako era bw'olibeerako jja namagye oba ojja weekwese olizimbako kiro so bwegwaga nti ettaka lya kwefu nga n'abantu b'oku kyalo bagaa lya kwefu era n'enduulu n'engoma zivuga ku kyalo naye bonna abasinze emisango mwedulo nga ku ground etagusinze wali owuliddeyo abajubira etinga n'akaluki kabe kalulu bakawangulira mu bantu era bagaa gundi ye muwanguzi kasatula abajubira etinga oba nga bajubira etinga basente kakati mu kkooti y'abantu wiza kyagukulembedde ate ng'ovunene ku bantu n'abantu bennyini bonna abajja mu kivvulu bajja lwa bintu bibiri musajja watu katumwe ku sente kati wabaka abantu talina sente ne wobanga oli mutuufu tojja kuguwangula so wali ogukwatira wali nga gwakaggwa n'okolerawo press conference ng'ofunye sente yaku PMT zagambe tewakoze n'ogamba bannange ekyamazima muganda yaffe twayagadde omuzza mu bantu
ne expense nga bwe muziraba zaitiride bamanerenda namyalo yaze natwayo neche motoka nze maze banga mchimenje motoka ejeje yajuwa nze bachingambye jjo ah nze maze banga ngachimenje motoka ate yachingambye nga msajira sako tabonga bokana nje echo chije nze najira banako muyadi weli era bwe yali ayiri byagoni nenga akale nobati agera kweletera bizibu ere motoka echaliyo kacha bwe yali agambira banaye ngabo mumanyi nange kenyini olwo mutimo muyambi ndi nakubigere nitubaza makama abantu kasita mwaze emoroka tujajiza emoroka tujajiza yo abaguze meza muganda wange no musoka yo muganda wange kati yali genzo okujja kubasigwe ne mu rejeera bali bweba era bangamba ku reji baswa nga reji adukane sente bangamba reji adukane aina leso nyingi zaki aina okuyiga mu sente ze meza gwe keti yategesa aruna gwulira yeyo gwulira yo yoleke bage penite yakali obala aluna ye mwangu ennyo mo sente kubanga sente eno oli mwangu iyo kuyonga tonajifuna so muli mwe bimunga abasajja bakulu baina ebimu ye bayiga netukize andi bo bajitunze milioni 3 ogite kam records zange china ba ABCD kubanga gwe promoter ekisoka kukuza table muwachi chomwa chiva side chindi chiva wa promoter chiritagi sacho chirilizinga ti milioni 3 zino kubanga zigruse mu ngalo zange. Thank you. Milioni 3 bweze tuka kumeza tu spending ira ko mbeka. Nti buli meza tugaya gisa ko mitwala 5 okuli ebyo okuli. Kugawani. Ze milioni 2 shitundu eziba zifisigana 5 tugawani. Nti tuina saima ilibe meza. Aji buli meza ya jagala ke mitwala meka. Kitegeza tusigaze milioni 2. Ne bompulide babala milioni smache enda mu 5. Ebyo nate babibala. Kati bye bigenderawo mugendo maliriza nga bakugamba olina 9-5 ngechamazi mu 8 nenawe tomanyi nti emeza mwaziteka ke ebyo ku kisazo ntita ne waleta na atugamba ndi kumeza ezo twazonena ke 5 tubade twachogerako teta alabika ngo mu yayi ninga te chakolebwa kitegede so kakati nobody mpulide ndi ogenze wa mwe kuloga mu bajjajja mal diversion yo na jonolaga njagala osoko deyo mu ba promoter abakusoka osoko betondere kubabwa ami taxi wane bangale ne bamaze bagamba tasasula ye fina tukuze ye ngombe eri mu industry omala kusemberera ami taxi na kunyonyola romanyanti okay eranze wetu ategekera chamuka mudiro lyo yankubira tesimu nangapa nego loga gawala mundo ko muno bamambye senye nga BBS bwezi kuwozi wa abantu ntwa babayibi banya no bawa yoku sente muyimbya je mumwade platform yate muwa mafuta nimga Habitex wolani basaje baleta content wabate tuli mu COVID kakati ebintu ebimo ina kuddayo mwaba basajja kubanga sente zisinga ari naye nechiruma nobati tibana abasajja tebagala kukiza ekyemuyisa generational promoter nti guli omulembo ogubaddewo tegukiriza kugabamu atebakuwaamu buwi bayigireko Habitexo yaino musajja gwe yaleta mu ndongo muno simu yange ogitadde wala nali gikuwa nali mukuwandiki domain charge engeri gina gana kati yajudde de simu basse mwe banya abatulaba banya eri ku make up seven era chechemu yangi yali badde juza de nache chimu omwandi kire wana omusajja ono omulaba oyo obwavu obumuluma kweri jamu abitegisi gumayinti basoba abitegisi yamuleta amaze okkuba oba yasente yakyali bwekiti tuli mu COVID ebiyitirwa byetoolola masengere mulaba mwayambala ekooti ngeeta mutuuka ne bannanga abasajja omusajja yanzibye omusajja yakubyeti naye mwese n'agenda mu makulu jjukira abbe ye enkola ye ndowooza aleeta alina ssente abba abana idiya era yaleeta ngaoyo ono omulala gwe yakozesa okulanga golooba omumanyi ku Freedom City yajjako yali mu Leila Kayondo baba tugamba mugago yali mu Leila Kayondo yali neyi yali nebibu byanga bisatu binawo Freedom City awo kakati ndowooza ono baalejjesayo babyalinga bisatu babibiri
naga bane nange ensobola akiyingira uno yamaliriza tugobya nafu asa promoter ayamba de kanzu kocha nago babanyini kivulu naga batsole banya osina chembe tanga singa nyini mute yatuka kumwenda singa ye gundi echaso sebeja kamera nenengere takanga nyini mwayingira bwa dagadi abasole banya babali eyo omayibire bintu twagala tuyige okutegeka ekivulu simulimu zara simulimu era tofubutuke eyo bangi mbalaba mutunde motoka zamwe notunde mwanyi notunde ttaka notunda bichimu ojje mu mulimu gw'okutegeka endongo simulimu ono zara kankubireka abasajja babitekiso balaba abani idea ye engeri bojje balina connection ezenjawulo aso kuba ku radio yonna naga abanaye nine ekivulu kyange njagala mubere ba sponsor radio ne John boarding as sponsor namugo jatuwa emilioni meka 3 nasokaba wake mitwala aga 5 nakubira abayimbi bonna gundi ngenda kusa ku kivulu saimo oyogenda kunyimbira sene meka milioni 3 bujozo nyimbira ne abantu emnaku zina abantu bayina bulungi sente ngenda kuwa 2 ate lulo lunaku lwakuna ogenda kuba toyina nnyo byokola kati gwe tomanyi na di yoyina kugula muntu ku milioni sente za agula mu katale dilo yina kumusala tomanyi oshege mayimbere bidu ba promoter bano na kama wange gwe nkola naye naye tuina wetu struggling de mbivuru ebimu nga tetwa struggling nga tuina ba promoter nga bo kitunulamu promoter hizo kwa yali akubba nga it is about kudayo mugambe nti wampanga 10 mpa 13 nino sigala nga wane promoter nti olumu kera bukezi n'ofuna date n'ogenda kula bonita awo n'obuuza mu October inamu olunaku nagala October ina tali bukuti gwe n'ogamba mpaawo kubanga olwatu lina competition naye nga ye bapromota bakimanyi mu October tewali sente zikolaki ziriwo kati bano promota ne season zibaba zikolaki n'oyingira Masaka off season buli omu nakutuna nagalo onazze kolaki kati ate nga byonna tujja kubikola kituufu osobola okukola naye tekiri mu bukugu bwo so kati nti byonna osoba ssente ozirina atisi kale oba toyagala kukolagana nabo nobat yandibadde ku ttiimu ye ayina buli muntu okuva mu kuba abaana gye bali okuva mu gurupu ezo abakoze nabo kati ye bwe yajja buli kimu naakyekola ate n'abayisa bubi kakati abayimbi lwaki omuyimbi akutulugunya wansi w'enjuba wano abayimbi banansonyiwa gwe mulimu gwokka nga nannyini product tayagala eyasobudde product afune ssente omuyimbi ye producer ye factory ekola ennyimba ereeta n'abantu gwe mulimu gwokka nga bwakusanga ofunye nnyo kimunyiiza era ayimba atolotooma wanzibye baatubye yali twongedde mu ssente olumu n'okuyimba ne batayimba so kampuni endala ezikola soda bwekusanga okoze bagamba bugambi gulaika obimanyi kati kwongereyo ne firiji endala teriyo kampuni ya soda yali ega ndi gw'otunda nnyo kati firiji tugenda kugitwala ogule engule ate yagamba kwajuka kampani ezo za soda zikuwa firiji yazo kati bwe basanga luli bagireka ejjudde ne badde nkala basanga nkalu teri kampani egamba naye okola nno sente wati tumanyi nti okola sente wegulire kati firiji bakwongera yakubiri era n'ekipande ne bajja ne bakikuteerawo ani problemu eriwo nina gurupu gye nalimu nga bali mu complain yaba comedy nga bali mu complaining nga kuba promoter ti promoter lwakoze takunnyonnyola oba ontegeera tasobola kugamba nti munaye leero tufunye sente nnyingi kankwongeremu nezaaki neza transport lwatafunye lwajja n'akunnyonnyola waliwo abeefuula n'agamba sijja kuyimba naye waliwo abagumiikiriza n'agamba kwefu yampa milioni zange munana ze ngenda oyimbira ekizibu nga walabyeko ku kwefu waakoze amagoba ga bukadde ago kati ye lwakuba akoze amagoba ga bukadde 10 ate nezanga ayagala zitema n'abuuza ye promoter ayagala kufiibwako anti gwe enjawulo eriwo gwe lwaki oyagala omusajja yakategeka ebivulu 6
nga byonna bikola average. Kino ekimulu omusanze nga kye kigenda okugatta amabanja agazze ateekamu gonna. Lwaki oyagala ateerera nakyasigale ng'akyakuwaako? Nti aba basajja asobola otegeka ebivulu 8 nga byonna bimusala. Nga byonna afisse akutegeka ekyengera, bwe muva ekyengera mudde Rukaya, mudde Masaka. Kati ezifiira wano, nezifiira wano, wano n'afuna nnyo. Osegedde. Kakati bw'afunamu kimu nekikola nnyo. Kisobola okununula ku bintu. Ky'oyogedde nze mu kyentutte, ebivvulu zaala. Osiba obupapula 10 n'ofunamu akapapula ako. Nede kijja obupapula 10. Kyobukusaze. Nga bukusala. Gwe mbulirayo omuyimbi omala omusasula agamba nnyimbira 1,000,000 n'omuwaako 3. Gwe Facebook zaabwe kweziriiko. Gwe mbulirayo omuyimbi apushingira ku promoter. Enaku zobata kibakola kyokka bakola nakiyamba bo. N'agamba programu y'omuyimbi Lawrence n'akasambya kaki just kulaga nti ali booked. Naye abite akiteekayo ddi. Omanyiti bakiteekayo bwe ba Christmas bateekayo nga 2-3. Olumu ku olwo kati bakuyamba. Ali kibeera mu graphics ze kulaga nti omuyimbi ali booked. Ali booked. Bw'amaanyi. Tekiyamba kibantu kujja mu kivvulu. Thank you. Naye ng'omuwadde ssente ze n'omukubira n'omugambo waaye nkolerayo omuyimbi okuwa obuwidulopu musobola okugobagana mu Kampala muno olumala oteeka ssente ku ssimu okuwa dulopu musobola okwegoba muno okuteekukupositinga oposti nti bannaye abeegindi ate apositinga avuddeyo bw'asanga abantu abangi kyotera was massive nga bwe tebikyakuyamba so ng'ate kampuni za soda kasita bamanya nti nno balina kiraya nti omupya eyabaguze ibyade tebalina firiji ne mukalango bamuteekamu nti abeegindi mu musange wa Saimo soda waffe abaawo ezo tebazi kusolooza. Osegedde. Naye babayimbi bo kasita amala okukwata n'olunaku omujjukiza lujjukize ku olwo ku makya owaaye twakubukinge mwabukinga wamanyi n'okujja eyo balina kano poza ekivvulu kyo kyaddi wampaako ssente mmeka ha kankuddire katara mwana wali wampambiko 3,000,000 naye singa tudda nnyo mundu gera kunyongerako 5,000,000 gera kunyongerako 5,000,000 ankale mukamange drop drop njagikuwa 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 to bano bano yaye yaye n'omukubira n'omugamba mukama wange oba ojjo nkolere muka drive n'abantu nga engeri abantu bamanya abayimbi baba tebakyaze bwona ojja nga bukyali kyali muko sanga 10 kinyongerako ku bantu yongera mwaka kadde ugamba kati kati kyava naye nga talina nnyo wali mwali maki ndi omwakiri nga omuyimbi gwe baŋŋamba bagenda ne bategeka ekivvulu abantu ne bagaana okujja kati bana bajja saa 6 ogw'ekiro araba zinaatera okulaba abantu basimbira yine enva kuno paka eri najja n'abayitamu nga bamulaba n'agenda ku stage juga si bwe budde bwe bw'okuyima ekisooka n'abayitako nga bamulaba n'agenda ku stage n'abayitako era bwe baagenda ne bamugobererabo waliwo muyimbi alina oluyimba lwe intro ye kitiibwa kya Buganda nga bwe kiri ekitiibwa kya Buganda ye intro y'oluyimba lwe kati ye kyakola ajja ku ssaawa 12 n'abeera n'afuna waayimirira bw'ati kati abaako gwawaayo ku baana abo abeegundi abasaawundi abaako gwawo emitwalo eki n'amugamba nfunirayo microphone mbeere naye wano kati n'abeera ne microphone ye nga kweri baagitaddeko kati kivvulu kitandika ku ssaawa 1 mukuba abasiddi kwemu paka ku 2 kati ku 2 mugamba katutekeyo live band ekubire ku bayimbi bano abatandika ba upcoming abayimba live nga bwe tulinda saa ziwerenga 5 abayimbi abanene batandike kajjukira bandi enkola yaabwe bwe batandika n'oluyimba lw'eggwanga n'ekitiibwa kya Buganda kati bamala okkuba oluyimba lw'eggwanga olukuba ekitiibwa kya Buganda oluggwa bwetuti mumwekangira ku stage
Ii musajja oyimbye obudde bukyali. Abaana be bakubye intro y'oluyimba lwange. Ndukuulize mu lutandika bwe lutyo. Kati ati bano ate be balukubye. Ng'akuyimbidde ku ssaawa ezi, kubiri kitundu ng'amaliriza, nga yeekutereka video nti akuyimbidde paka Kampala. Kale nno si katono nnyo. Waliwo yamala bikola byonna. N'agenda mu hoteri mu kibuga kyekimu neyeebaka. Kakati, bottom line. Olutalo gwaluddewo bulwi, baali bakwekuba, kuba ekirala. Afrika nayo katasobola kwejjirayo expense zaayo. That is from experience. So kisobola okuba nga neggwa ne sente z'abanja tazirina mulo. No, but talina sente. Nga n'okukola teyazikola. Teyazikola. Afrikana, osobola okwekanga nga sente za amagoba g'ekivulu kya Luna Mubiru gaaviiriddeyo Masaka tugeze. Afrikana tejjayo expense bw'oba ogenze mu kulanga. Kulanga biki biki. Eyinza okugirayo expense n'ekomanga ku like 80%. Then 20 n'ogigirayo emukono kati n'otandika amagoba n'ogattako kati nemu. Naye omuntu ng'akoze concert show emu bw'eti. Tezeza kugira sente. Bakuumirawo linnya. Kati ate ekyo nakyo nobati yete yakimanya. Tis the many shows that. Za linnya. Kuyita abali abalina okujja mu kyalo bakuwe sente. Wala dene kaziwekapo na ngamba. Namutumidde egeriji yazzeemu kimanya egeriji yajjamu kati ogimanyi enzirugavu eyo. Omugamba hajjaka mu kyalo waliyo sente. Kakitegeeza nti mu byalo eyo ku mutwalo omutwalo gwo bikozi guleeta abantu bangi ate ne expenditure eno. Singa ogenda kumalira fulawo n'okuba waakanaana oba n'okubawo omutwalo ekikumi kiku. Jukira obulango waba oba wabukwadda. N'ogenda eri mukono n'okuba enkumi z'ottaano. Emiliyoni ataano. Oyinza okumanyisa nga olejjeseza ebibiri. Tugambe nti ku Serena wakola ebibiri kati amagoba n'ogabalira wano. Kati n'omanya nti nzijayo expense ya miliyoni nga 15 eya ebivulu byonna. Kati bwe bakikumu ataano, teekamu n'endala nga kale miliyoni nga 2 kiwaye 17. Serena n'empa 15 oba 10 yonna n'ezijjayo. Kati tutandika ziri ze tugenda amagoba ge tugabana. Naye ng'otegese shemu. Taata oba olimba. So Nobert teyafuna sente naye tekijja kukkirizibwa muyimbi nga Nobert wajja ku Saimo official. Nsi yonna neyokulaba n'oyo. N'ogamba nti teri yafuna sente nganze naye nga n'emmotoka yo ekyali wajjejje. Nga n'abamumanirende abamu bakyakubanja, ba service provider abamu bakyakubanja. So ekyokuyiga kye nazze okukubuulira, business gy'otokuliddeemu togibeeramu upcoming ng'oli mukulu. Tambulira nnyo mu business z'omanyi. Bw'oba gy'otomanyi, weekuŋŋanyizeeko nnyo abantu abagirina. So kino kijustifyinga eyagwa ndibadde onsasula nti singa baali baatula n'ayingira mu kyamanyi n'ewuzo yandibadde awulira nti omusajja yamubanja. Asobola okuba ng'akyogeza arrogance nti gwa ndibadde onsasula naye ng'ate mu butuufu kituufu nti saafunamu wadde n'ekikumi. Naye tebakiyakiyingiramu naye takitegeera kye yali ayingiramu. Example esembayo gye gy'okuwa Haruna Mubiru. Sigamba nti abadde tali mu bantu naye abadde aludde okukola ebivvulu. Kati n'emirimu oba oliawo tegibadde weegiri naye nga sigi egyo egya Haruna Mubiru. Kati kivulu kino ke kyawedde. Ha! Mukubireko. Nakubidde ne puzzle nga basayimu olaba. Ere eno ogiraba. Tulina siri gye twagenzeemu awo nenagamba ekyamazima omusajja onulaba ekivvulu kino kiyinza okuba ng'ensawo tefaanana nga bwe walabye baki bantu. Ne puzzle kati tagamba. Kati puzzle z'omu kubiramu mu 5,000 nti jangu oyimbe. Nga puzzle takola kitagambo ako. Ate nga nange nakiraba nti alien bw'ava ku Freedom City buli yalina booking baagireviewinga. N'alinnya alien ndigwe gwe nagamba. Alien yabeerako olunaku lumu ng'akola miliyoni 10. Nga 10 towakana atooka yanaki. Kandi wabayimbira miliyoni 15. Si 15. Miliyoni zayingirako miliyoni 2.25. Kakati ng'ayina ebivvulu bitaano olunaku. Mwene doma omanyi omuntu tuve mu yaki. Kino katukyogerere wano. Omulenzi okwagala ekiwulira otakiwulira. Alien lwasembyeyo ogenda e Canada yakubye weeks 2 oba emu n'ekitundu. Lwasembayo ogenda e Bungereza n'abe Bungereza baamutya oyamala oyimba ekivvulu n'adduka n'akomawo e Kampala kubanga e Kampala yewali sente. Yewali sente.
Mwetuwe kiliza tulijana. Enyonyi nebweru excitement gina tugwamu obo mukisa gwayo kozeche. Na yebweru teri sente nyozi liyao. Baganga kuma ingiwe wali wakubira. Manjari ya gina kuna imbe bungereza nari nyako. Nari nyanda. Emilioni ngo oino okube masake milioni ya abidi. We, oyo mwana. Omwana akwade milioni ya abidi. Nogwa mugaga omanyana mugaga mimi wabanga kwali omugaga solo kujja ku stage nakufua kadi no baka kadi ku stage ngori nakukadde busatu kati ugoge obere bungereza batanye ko kulamboza olutindo olutindo olwe ya ulanga wan waigana aluose yazikola ke 10 ate si weekend yemu ate si bili ngazi kuba nsanvu mutana atano gabe bana bali wera abaloza ati okujja konga yazikwata bukwazi seteza akyazirina bulungi nyo. Kanda chovula ba abitex chechia mnyeza agamba omwana oyo tituba kuba Freedom City ali aleta ina send ne agendo kufutuka mu Freedom City wabiuliranga alieni na mubukinga ne muwe milioni 3 bazemo okunkubira labagamba bwezi ti ngolo blandi sho kwana yachi mayogenda zikola 10 ya chikupanga buli lunako zili ebivulu bina ku milioni 2.5 kati palaso yabelera ne mnobati go mindsets yakolanga padde. Era palaso COVID ye ya mtu. Kaswe anza kuyanza. Toyimba ndabo mzee. Umsaji ainzo fumu. Andi chiche chisinga. Walowa muyimbi, walowa yatani ku managing omuyimbi yao kutavani. Nengo mayi kwavudde. Victor Kame ya January City ya chosen back. Eh. Nina gane kanfu no muyimbi. Tugendo ngana lesa. Ngobulamu bwe bugenda ngabi.